tomanyi kigambo kye bayita ntebe. Nalabye nalukoola mu maaso ga sipiika ng'ajulwa kuyonka mabeere g'abalongo. Yayogedde bulungi. Yayogedde bulungi? Buluwo bulungi bwe. Obadde kina lwaki weesulika? Okugamba abavubuka nti abavubuka mulekeraawo okusabiza gavumenti eri mu buyinza ng'ate ye omwana wa muwadde sipiika. Bali wano omwana bali mumuwa ssente bali mumuwa basale bamusitudde bamuleze. Abatemu babawa abaana. Basipiika mubayita batemu ate omuwadde omwana we yamuleze. Who's fooling who? Nga bonna bali wali basennyonyi ku sipiika batunula mpaayo batunula njokyayo. Motoka milioni 7 yatuuse dda. Kyokka agaana abavubuka b'e Kawempe okusaba gavumenti eri mu buyinza ye tasaba. Wati agenda na mwana wa Saginya gwa bakwasa sipiika nga yabateeka mu kalulu nga ayagala obbeeyisaako. Yantutole omwana w'emyezi emibale mu Kaseginya gwe baabuzabuza n'ayimirira nabo. Oyo naye baleka baamusasula ekyo kituufu. Boza mu kubeegattako nawulira mbu bamwa $220,000. Abo bannamwanda babiri be baatwala. $220,000 mbu. Anabo babiri abasasula tebatubula govu kyogera wano. Baga nti if the deal was done and kakati baba bakusasula njagala bana ababadde bagamba nange nze omu kwabadde bagamba kyagenze nani mukulayira bakyagenze baba sasula kireera mwali ku payroll nga mukolera ki salary mission ya mwene gwako full stop tomumuvunayo era temumubanja mbu yagenze mu parliament bawa mweyafa temutijja cyane bali kirunyi mu bamwerekeddeko tenga kwandeko wasi temutawaana ekyo kye bayita politics. Nze ntunuulira abakazi bannamboze envuma gye bavuma mu President Museveni ave mu ntebe. Nga bo bagituddemu emyaka 25 nga naye ne woonoonye omudaala gw'akabalagala gwakoledde abakazi b'emukono teguliiwo wadde omudaala gw'ennyaanya naye ng'akyayagala okudda olaba atunda n'amajemulu kufa amaswavuswavu ekibiina kya DP bakimiridde bayimiridde eno n'eno amagulu gali gati akeere wampuga eno nekiro abeera wakyagula era ayogere kwegamba omuntu omukulu otukana okwogera ekigambo ekikuswaza olw'entebe ebiswaza. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.